bamalayika shift zaabwe zibirawo ku subuhi abakola ekiro baabanyuka ng'ate bagenda okukola emisana bayingirawo. Kikyategeeza nti Qur'an esomebwa mu salatul fajiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri. Bamalayika bawandiika ripooti kati ababa bagenda okunyuka baliko abawandiisa amannya agali mu muzikiti. Timusa Kabega, Semaira Bazeketa, Idirisi, tubalese nga bayimiridde mu salatul fajiri. Baba kuwaddeko obujulizi. Sokka ate ne bazze okukuuma batandikira kugwera. Ripooti yaabwe besoma bano twabasanze mu salatul fajiri. Musa Kabega, Ismaila Bazeketa ne bawandiika. Kati amakulu ofuna erinnya lyo, ofuna omukisa. Erinnya lyo ne lujjirirwa bamalayika bamiteeka emeka? Abadde bakola ripooting eggalawo bano twabalese mu subuhi amannya go gavaamu. N'abakoze ripooti eggulawo bano twabasanze amannya go gavaamu. Ekyo kibeerawo shift eyo ng'ekyuka ebeerawo mu kaseera ka salatul fajiri. Kyabadde atugamba nti wa Qur'an al-fajiri inna Qur'an al-fajiri kana mashhuda. Eyo Qur'an esomebwa mu salatul fajiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri.